Naye kiki ekyatuuka ku dinosaurs nga asteroid obagamba ekinja ky'omuwengula kimaze okwekata ku planet Earth. Kiteeberezebwa nti lwakyanga ennaku endala emyaka obukadde 66 emabega asteroid eyali eteeberezebwa bannassayansi okuba nti yali etolontoka ku speed ya mayiro 4.5 buli ssaawa lwekata ku surface ya planet yaffe Earth. Jukira munti asteroid kibeera kintu kinene era neteeberezebwa okuba nti yali enkananga olaba Mountain Everest. Okumanyanga asteroid eno yali ya mutawaana kigambibwa nti yasitula enfuufu n'amayinja mu bbanga ebyamansuka ne bisesebbula buli kye byasanga. Kosa ne tsunami eyali ow'omutawaana eyafuukuula amayanja dinosaurs ezimu zaasimattuka n'ate oluvannyuma wajjawo winter. Process ya photosynthesis nerekerawo ng'ebimera tebikyasobola kukola mmere ebisolo byonna ebyali bisigaddewo ne bifa. Nga wayise emyaka nga 10 dinosaurs ezasse omukka gwazo ogusemba Earth yaddamu okwezimba era obulamu bwaddamu okubeera ku Earth. Weebale kulaba nsigadde nze Yugi Brain Time. Follow and like for more.